Yesu yebazibwe abali kusawula y'omwenda mbaniriza mukulikeyo muyale yala ngambya eyadange enjiri yatufuukidde enjiri yalojja lokoka naye enkoze nekirabira Lawrence awamu na Junior atalina ntunula ku kamera ate mu control room ne mbamu Shafik awamu ne Abdul Musoke producer okubanga tukutuusaako esawa ey'omwenda musibeyo mutya muri bulungi mukama akyakumye abali ku Facebook namwe mbaniriza nate mwebale mulimu gwe mukola mba mwatuuseeko dda abali mu nsi ez'enjawulo nembako n'abantu besasobola kwerabira kutumira Lois Esther Yamaha West banange mbagala nnyo bamikwano nsuubira kino kyo nkyogedde kiva ku mutima gwange mbagala nnyo mbagalira ddala mwebale n'abalala bangi Kasule David Spidion mbatumidde mwena Melvin mwebale omulimu gwe mukola ate
olunaku olwaleero wali counseling counseling weziriza atandise dda Musumbayiga mwali mu counseling jangu naye naawe tubeera n'ennaku 3 eza counseling olwokubiri olwokuna awamu n'olwomukaaga osobola okujja mwezi ennaku olwokubiri olwokuna n'olwomukaaga bw'oba tosobodde n'ensigo ya mitwalo 10 ojja kuba omusinkana bw'omu omubulire ebizibu ebikusumbuwa omubulire ennaku gy'oyitamu ajja kuba akusabira abamu oyinza okuba nga omwami we yakuleseewo tomanyi wajje yalaze naye yakubidde n'akuwoninga nti toddamu kuba ku ssimu yange nafunye omukazi omulala akusinga jangu obiyitiremu Musumbayiga ajja kuba nga akubulira ekyokukola ajja kuba akusabira oyo omusajja ajja kudda nga yakwegayirira abatalina baana abatalina school fees abalina ebizibu ebyenjawulo abalwadde muleete abalwadde bammwe jangu n'ensigo ya mitwalo 10 gwe bagambye nti omulwadde walina kansa gwe bagambye nti olina ebizimba oli wakulongoosebwa omwana tatambula mu lubuto tomuwulira nsigo ejja kuba ya mitwalo 10 ajja kukusabira ojja kuvaawo ng'oteredde ate ng'ekyo nkikkiriza Mukama yamuwa ekisa ekyo tojja kusigala kyekimu so Katonda agenda basumulula agenda kubawa obujulizi nze omanyi ntambulira mu bujulizi ajja kuwa kyoyagala kasita obanga okkiriza okukkiriza okwo kyekintu ekisinga kasita obanga okkiriza togenda kusigala kyekimu ojja tutandika ku experiencinga God's power mu bulamu bwo ebintu jalaba nga byetambuza byokka awatali kukakalukana njagala mbasabire olunaku olwaleero njagala tusabeko wamu naye nga sinaba ennaku z'omwezi nga 8 jangu okima amazzi Musumbayiga ganaaziza mu mutwe gwe oganaabe mu mutwe gwe manyi oyina ebizibu ebyenjawulo oganaabe ganaze mwana wo gamemere ku business yo gamemere mu nyumba yo ojja kulaba kyekiteri ddogo ligenda kusigala teri jembe ligenda yimirira ekyo nkikugamba nguba nkubbirako nonya mangu ensigo ya mitwalo 10 lujja kuba lwa mukaaga luno ojjo kime amazaago amina so njagala tusabeko ffenna kubanga olwaleero njagala nkuteereko enjiri owulire ku kigambo ky'omusajja wa Katonda amina manyi bamukwogererako ebigambo naye njagala omuwulirize bulungi owulire enjiri ye olabe ebyamagero ebikolebwa mu Revival Christian Church Katonda tajja kulekerera Katonda tajja kuleka kyekimu amina njagala tusabeko buli ali ku ABS TV njagala owanike emikono gyo mu bbanga ayina esimu yo nga gwogenda gikozesa osindika ekimu eky'ekkumi n'ekiweebwayo oba n'ekyo ekyokuyamba ABS TV okuyimirira njagala ogiwanike mu bbanga n'emikono gyo giwanike mu bbanga omulwadde wanike emikono gyo mu bbanga nawe bw'oba osobola okusemberera TV yo gisemberere tusabe Katonda ayina kyagenda okuleeta mu nnyumba yo Katonda ayina kyagenda okusumulula kitange omunazalensi nateera tuzze mu maaso go nateera tuzze n'obulumi bungi mu maaso go nga tukukabiridde twasuze n'ebizibu tusiibye n'ebizibu era amaziga gakyali mangi naye Katonda tukowoola ekisa kyo tukowoola omukono gw'okujja tukwatako gutusumulule okutujja mu maziga gano gutusumulule okujja mu bizibu bino gutujjemu kitange waligamba nti bwe mulisaba ndiwulira bwe mulikowoola erinnya lyange ndibasumululwa ndibawulira Katonda wulira buli mwana wali ku ABS TV akowoola erinnya lyo bali mu kusaba bali mu kukowoola abamu bali kwogera ebizibu byabwe ate nga waliwo n'abatamanyi kusaba kitange buli atadde essuubi lye buli ayimusizza emikono gye buli ayikiriza nagamba nti bwe naasaba nina kye ngenda okufuna ogenda kunsumulula kitange babo mu maaso go manyi gwe asobola okukebera emitima munda naye buli omu ekimuluma gwe bagambye okulongoosa gwe bagambye nti tajja kuzaala gwe bagambye nti omwami we takyamwagala yanobye Katonda yimirirawo ku lw'abaana bo yimirirawo Mukama ku lw'ebizibu byo swaza abalabe kitange abantu bo bali mu maaso go naye nga bakaabye naye nga babonyebonye Mukama ku luno baviireyo bavire yabalabe bwabwe baswale kitange tetugenda kulekerawo okuyita tetugenda kulekerawo okukowoola okujjako ng'osumuludde abantu bo basumulule Mukama bajje mu kunyoomebwa bajje mu kuswazibwa kitange sumulula abantu bo kitange abantu bo bakwetaaga bali mu bulumi bungi naye beetaaga omukono gwo beetaaga okubeerawooko
basumulule mukama ye awatali gwe tuyinza okukabirira ani ye we tutakabire wo mukama tugende wani mukama tuzze gy'oli tuyambe tusumulule bakwateko mukama abatalina sukulu fizi mukama nabo baabo bakukabirira naye mukama teekawo omukono gwo teekawo ekisaajo teme ekkubo awatali kkubo tukwegayiridde omwoyo omutukuvu toleka abantu bo mu maziga toleka abantu bo mu kiswalo bwekityo toleka mukama kuba abo bakukkiriza abo abayitibwa erinnya lyo okubanga bateebwa mu kuswalibwa mukama abo abayitibwa erinnya lyo abo be walokola abo abamanya erinnya lyo tobaganya mukama nkwegayiridde omwoyo omutukuvu kino nkisabye nga njagala osumulule ku lw'abantu bo kino nkisabye nga njagala mukama okole ku lw'abo abali ku ABS TV abo abali ku Facebook bakolere mukama kyengendo sanyukira kwekuwulira nga balina obujulizi mu bulamu bwabwe kwekuwulira nga endwadde zibadde zibaluma balina abalwadde mu malwaliro nga bawonye kino nkikkiriza ekisa kya mukama kigenda bakomako omukono gwa mukama tegugenda kuleka kyekimu gwali awo ku ABS TV nkusabira obuwanguzi nkusabira ebyamagero ebiteganika nkusabira abalabe bo bakwekakasize nti ono yali bubi naye kati ateredde njagala okitwale njagala kinyozebwe mu ngalo zo mu linnya lya Kristo omwana wa Katonda omulamu webale Yesu webale okikoze amina enjiri ya musumba yiga saba naye beerako giwulirize era okuyitira mu njiri ogenda kusumululwa naye jangu olunaku olwokubiri olwokuna n'olwomukaaga gwayina ebizibu ng'ogamba mu butuufu neetaaga mubimuyitiremu jangu n'ensigo ya mitwalo 10 egya Uganda ajja kukusabira nkusuubiza ajja kukusabira naye bw'oba ojja jangu nga tolina kewaalidde jangu nga tonnalya ojja kulya nga amaze okukusabira asobole okulaba ebizibu byo asobole okulaba ebikutawanyoba ebiri mu famire yo mu bwangu ddala ate enaku z'omwezi nga 8 jangu okima amazzi musumba yigagana aziza mu mutwe gwe togenda kusigala kyekimu Lawrence yabadde ku kamera Abdul atabadde mu control room njagala mbalekere yenjiri y'omusajja ono njagala obeereko saba naffe wulire yenjiri Katonda ajja kuwa omukisa God bless you abarugana mukama yebazibwe amen kyamagero kyange kinafuna natandika kujja kusabira wano mu kyacha eno 2019 nenajjayo nanga asetegeera nenonso okutula katebe naye nga tosobola kutula nange ngampunya nanga nsula mu balaza z'abantu nga sina we nsobola kusula ng'owunya yes smelling neno oluvannyuma nga sina mulimu naye nga natandika okusaba ninteekamu okukkiriza kati ekiseera kimu batandika deni okusula mu overnight najja ninsula wano neno bwe nagenda enkeera yaawo nafuna omulimu nenatandika okufuna omulimu ninkola mbe nakonda n'oluvannyuma deni nipangisa enyumba nitandika kufuna bwembeera ndeni munamala okufuna bwembeera era ninfuna n'omukazi aliwa asigaddeyo asigaddeyo ndeni bwe namala ndeni nfuna omukazi oyo kakati awo ndeni nkubwa ekigambo kya Katonda ndeni okkiriza kati ye n'agenda mu ssabo n'ayagala ndeni akole kyankyusa obunabbi bwange kati nze bwe navudde wano okusande newedde natuuse ate ninsanga kola kyalina ebintu byayokya nimugamba nti nze okkiriza kwange togenda kunsobola kati abo ndeno olwamaze n'asirika nange ninsirika kati olwatuuse ekiro kati ye n'agamba lwaki tisigenda okusobola ebyenkugamba toyagala bikkiriza naye kati nze ndeka nze nkole byenkola nimugamba nti nze kyaki gye nsabamu kusinzira pasita Iga tagenda kkiriza ndenkola ebintu ebyo ng'ofumba wange nze nimuleka niyeebaka olwasituse essaawa mwenda ogenda ku mulimu kati wamaze n'asibamu ebibye n'agenda ekyo nkyebaliza mukama kubanga nkoze eki yamugobye bwe obujulizi bwanyu
Sina kyenja kwongerako. I'm not going to comment on that. Hallelujah. Amen. Munange musumba taata nsaba okunsonyiwa mu bantu abakuvuma nze abadde asooka era nze nga tombuulira nga nkuvuma ngamba oyo tekisoboka naye musumba nsaba kunsonyiwa naye ng'onvumanga nakukola kiddala. But why did he mu use to abuse me? What butuufu did I mbadde do? ndaba byokola nga tebisoboka naye musumba omwami wange abadde takkiriza nga nzije wano ng'era yaŋŋamba lulinya wano noonye gye ndaga wano najjawo nga 31 era omwaka nagumalira wano naye musumba banange musumba simanyi leero banange musumba mbadde ŋŋamba tekisoboka naye mpulidde oyisa erinnya lyange n'osoma ku kitabo musumba mpulidde mpuuza mu butuufu ng'osomye erinnya lyange kuvuma musumba banange mpulidde ng'oyisa erinnya lyange banange musumba banange musumba mpulidde oyisa erinnya lyange banange nze simanyi omunyarwanda waabe musumba Baba. banange opisa erinnya taata Bani. Lidia musumba. Lidia. Ekitegeeza n'okuzaala nja kuzaala era n'abo banfuma ku muzigo mujja kutya nga nkubyewo abalongo mu linnya lya Yesu. Musumba banange simanyi banange siriddamu kuvuma taata sikulimba mbadde kuvuma nze. N'onvuma? How can you abuse me? Ngangamba tekisoboka naye nalina mukwano gwange n'agamba byoyagala gende waayiga era neŋŋamba banange naye nga 31 nalumalira wano naye musumba okimanyi ndabye ekyamagero Ate kitya? iye ng'ompisa erinnya lyange nalimanyi waliwo abakugamba amanya gaabwe. Wali omanyi nti bamala gaŋŋamba? You thought they first tell me. eri nga ngamba olabika olina abakugamba amanya naye mbadde ntudde wali nempulira mbu Lidia nengamba lindako waliwo amanyi nayagenze n'amugamba erinnya lyange ngambye erindako Enamba gye nsomye yiyo. Is the number which I've